It is the final channel being there, no? Naku zidia zisembia yebili tubadde ba kosefu kosefu tetusobodde kubeera wona. Hey, thank God we're back. Era ndoza katandikire wano. Bebe kuru olutalo na Nigeria terunagwa. Nga mwana muwala mu weekend eguli libadde litambule Nigeria. Mwana muwala Tams yavudde na gamba talabanga muntu ali na kantu katononga bebe kuru. Ale Tams nawe tuleke. Tams tuleke kubanga sebo ya gambye. Bebe kuru has a very small animal. Marina animal ndono. Ningamba omuntu yali abajja mu komera atabera atyanga alina waye ntono waye mbosewo alina waye ntono natonise okwekubya obufaananyi nengamba bebe kulu empale zayambala zirimu sifiru omanyi waliwo abantu abambala engoye bitera nnyo okuba ku bakazi ngambadde obugoye obw'obutimba ng'olabamu shiba yatera obwambala obwo shiba nuwaji n'esindi busifiru kanengamba ono temuzi okuveri na waliriza omusajja omukulu bebe kulu mbaina akantu akatono yarabye bebe kulu ayambala zisifiru oba sisifiru naye nembera one ngamba naye tekibanga temzono agobera bad black ye mukazi eyakaso kuvayo na gamba mbu yakwata mko ku buntu ba bebe kulu ngatebuwera wadde bigambo bya bad black ataka bad black and bebe kulu oyo yakweita big size naye actually small size karindoza Tems yasoma bintu bya bad black era ko yasinzide okugamba bebe kulu mbuna alinaka animal akatono nengamba nedda tekisoboka ono omusajja amuyita big size era wotunulira omuntu azaala professional footballer tasobola kuba na small size omuntu big size nga bebe kulu agendako ne mu gym ekitegeeza abeera kakole Tems byayogera alabika abyogeza busungu olwa posti ya bebe kulu je yakola nga abayimbi bana ba Nigeria bajja n'asaba polisi getting in action esobola okukwata abantu bano kati we balabanga ebizibu bibajjidde ne bamanyirawo bebe kulu ye yavaako obuzibu buno bwonna so wano okwefuula omulungi ntono abajjeyo mu kkomera Tems agamba bebe kulu yafuna abakwano be abapoliisi n'abasasula n'obasasula yekubisa ebifaananyi ku mpapula zaabwe mbuno abajjeeyo ateeke ku social media yaabe nga trendinga nabagamba nti bebe kulu teyalinaamu paati yonna mu kintu kino this was a diplomatic engagement between Uganda and Nigeria so bebe kulu okuva eri n'agamba mbu ye yayambye okuta abasibe nabagamba tekisoboka kati mwana muwala ono Tems avuddeyo ye n'agamba yajjukira bulungi okulaba bebe kulu nga bali ku poliisi nga asabye empapula zaabwe yeekubisa ebifaananyi nazo okubalaga nti n'abatadde ndowooza abaana bano we batuuka ku embassy yaabwe Nigeria ne bamanya nti kati omulaba omusajja ono kino kye bayita ki hypocrite oba ki kyova olaba baamugoba ku embassy era ne bajja ne bagamba somebody called bebaga something called bebe kulu get out of here ku embassy eba mutwalaganya nga kaguddeyo nga balaba aino mukono munene nnyo mukusibisa abantu bano n'omukubeera nga polisi yajja neyingira mu kintu kino bebe kulu avuddeyo mirundi mingi nga yagamba yakozesa influence ye nga omu ku senior citizen mu ggwanga lino okulabanga babata nti yekikolanga senior citizen era n'akikolanga omuyimbi zede kugamba this was a diplomatic venture nti Nigerian embassy yakwatagana ne foreign affairs ministry ya wano okulabanga bataba Nigeria bano it was a diplomatic understanding kubanga abayimbi tebali tebamanyi musango gwe bakoze kye kisoka promoter wabaya likiriad okole ekivulu baba yimbi balina kuona linga contracts zaabwe promoter ino kukimanya nti nebivulu tebikirizwa wano okubeeranga asazaamu sheno abawedde eti endala because atebo obutajja kyali kitegeza balina okurefundinga with the damages kusente za baba tutte so kati sawa yonna boba alina okubeera ng'omusango guno gubajjibwako kuba polisi yaliwo ng'ebawana obukuumi nga bapafoominga siri bulungi nnyo amaanyi matonotono naye mujja kungumingiriza nja kgenda nzira engulu waliwo ambuziza wano nti za nero senyiga omukambwe nedda alusa zezinkyunya alusa zampitayita mudda ndowooza simanyi bannayinywedde biddagala alusa anywa ku kino kati nina byennywa
ninavyo nywa na yate wanai vino vyua ufanga kuchintu chonywa nechikutandisa nzikuru yembera jenabademu enakwe mabega ebiliezo zembadete mundabano kufaino chano nenga mbagambie nkomyewo olunaku olwalero irando oza tujja kuba tugenda maso fembi bade bulaka nebebe kulu nkugambye kwe kwava ekigambo kile kya Smallland Mall kati obujulizi obusinga obukosi tubalira tunabujja wa bebe kulu kubanga bade bulaka yewa ayogera ne terms naye navayo nayogera abantu bayinza notandika okulowooza nti no kyebogerako kituufu naye nze nkugambye bebe kulu abatayambala ngoye za sifiru nga sibutimba ate bano balabaddi wala wadi msajja mukulu we okumuga amandi mutono ekisusi teyenkana wadde wa makumbi ngamba senga mula wa kumakumbi nja mubalaga na yali na big animal makumbi nja mubalaga ke maso jetugenda noza kankweka video kano. Hey guys, thank you so much. My name is Cole Olara Derek. I'm Ugandan. I just want to say thank you for all my brothers and sisters for watching the final channel. Keep watching the final channel. I appreciate Danielo for the good update, good news in the channel. And we need more video, my brother. Thank you so much. More update. I really enjoy watching it. Thank you. I wish you guys Merry Christmas. Happy New Year. I salute all my friends, my fans, all Ugandan bodybuilding. Salute you guys. Hey brothers and sisters, thank you so much for watching the final channel. Thank you, final channel, for the great work. I appreciate your work, Daniel, for the great work. I salute all Ugandans. I salute all my friends, all my fans, all bodybuilders in Uganda. I salute you guys. I wish you guys Merry Christmas and Happy New Year. Stay safe from the virus. Thank you. Bye bye. Oyo munafe okuve China. Bodybuilder no mu Uganda. Irandoza abawagira bodybuilding musobola okuba mumanyi. Nzi nali simumanyi naye nansi nikirano ku final channel na ngamba za mero mbera kongulaba sewo mukulu atekako na flat screen na ngamba da final channel njirabira mu 40 inch simu bibino byobu simu simu mubera ku simu biki yese bateka waliko ku 40 inch yamvi mbiso mukulu oyo we bale nyoko agira final channel nenyongero kujukiza ndapi versus give a small project echa genda maso sinaji stopinga yasura kubanti jetu wabale tuino genda ate nabadde mulwadde so tuwena nonyo obudde tulabenga weekend tugenda yo badde ate era ne senyigo mukambwe bagamba munji kati you think twice before you make any movement kati twegendereza gendereza muko naye ukinabera kiganye nja kubagamba happy face njiranji yimirizamu njiranji yimirizamu tubenga tusobola okwetegereza kye kigenda maso tunajiddamu masawo nenga tekingana kwebaza abantu bonna abacontributing zemu happy face nga kuno kwekuli Penny Tijan, Aisha Bate, Olivia Nakonde, Aziadi Nduwaji, Maggie Kobusinje, Shanisha Nalubega, Simon Emudu South Sudan, DJ Famous, Mwajuma, Aisha Migide, Roda, Wadega, Deo, okuve Kenya, Cynthia, nga kuogata nechifo chibaita Jolink Chireka, Restaurant Band Gardens Chireka. Jolink nayo ya contributing. Mr. Joe, unakorajo na kusindikideyo ka video, ndoza tuja kuba tugenda maso, WhatsApp yange kweri, osobola okumbulira kiki tuba tukola. Jolink, kafono kalungi, kafo kalungi, tuja kuba tutandika kalangabo maso, mubenga musobola okutwala yo birthday parties, musobola okutwala yo meetings, garden zaabwe za mulembe nnyo, mujja kuba mukwatagana nabo aba Jolink ekireka, tulabe kye kigenda maso. It is the final channel being in the no. Nendi mumudu mkubayo karaga wabasi kubayo karaga. Simani. Okay. Kankolenti. Zanero. Ayayayaya. Ayayayayaya. Zanero zenjaka la kumeketa. One originate. Wagala kumeketa. Taste on the beat. Don't make
We'll be right back.